Mugamba mutya badiya? Mumbuya bansa n'ekikkoowe nkooye. Olwaleero ziri saawa 8:30, zenkoleddemu ebbaluwa olwaleero. Bannange, leero mbadde bulala nga binsibye, naye nakadde engulu olwokuba ebbaluwa eno nannyini waayo yabadde yaŋŋamba mbi ngisome, era nga namugambye nti olwaleero abeerewo agiwulirize. Ngenda gisoma, kyova olaba ŋŋambye no matter what ngenda gisoma budde bwonna, era nambye kangisome ku zino essaawa yonna wenetuukira wenetuukira. Mugamba mutya bamikwano? Obulamu bugamba ki? Olunaku lutambudde lutya? Kansubire buli kimu kitambula bulungi. Lavin Masha, ebbaluwa yange ey'olwaleero yiino. Ngenda basaba bambi omwana ono tumwe ku magezi, kubanga n'ebirabika bimulemeredde, kwe kusalawo yegatte wamu mu ddoboozi gaffe gamuyambe. Aŋambye bw'ati, aŋambye ogambo kya Masha, obulamu bugamba ki? Kansubire buli kimu kiri bulungi. Masha munange, nyina ekizibu kye neetaaga onyambe. Nange mbadde nfolowinganga ebbaluwa zo, naye kino bwe kyantuuseeko ne ŋŋamba sigenda kutoba bwomu nga banno weebali, nsomere ebbaluwa yange bampe ku magezi, era gonna ge banaba bampadde ago nange gengenda okugenda nago. Aŋŋambye, Masha, ndi mulekwa, tuli bamulekwa basatu ffenna mu maama ne taata, ate ffenna tuli baana ba buwala. Aŋŋambye, naye Masha, bazadde baffe baava mu bulamu bw'ensi, era bwe tutyo twasigala ewaka ne tuyambibwako obukojja ne butusitula ne bututwala etubeera ku bukojja. Aŋŋambye, Masha, obukojja butuyambye nnyo kubanga butuweeredde ffenna tumaliriza emisomo gyaffe bulungi ne batutikkira. Agamba, Masha, nina ekika kinene ate nga kya ssente, naye tewali annyambye yadde otubeererawo okuggyako obukojja bwaffe bwokka. Aŋambye, Masha munnange, wadde akatabo, wadde akapale, wadde akasaati tetukafunangako kuva mu famire zaffe oba mu bika byaffe, naye obukojja bwaffe bwe buyimiriddewo naffe. Masha, kati nno ebintu bimpanvuyeeko bwe ntyo. Bwe namaliriza okusoma nafunye omwami, era omwami wange nga nsaba nti mutwale mwanjule era ampasa embaga. Bwentyo natambudde bukolokolo nengana nenyonyolamu bamama bange ne bakojja bange, kubanga be bankuzisa, era bwe batebaŋŋambye nti ogendagendako eri mu kika obategeezeeko, kuba giba mikolo nabo twetaaga babeerewo, kubanga era nabo ba mu nnyumba, era nange saabawakanyiza. Bwentyo natambudde ŋŋende nsisinkane abantu abo. Agamba nti ekyammazeeko enviiri ku mutwe, Masha, natuuseeyo ne mbagamba, era bambuuzizza nti emikolo ogenda kugiteekawa? Nabagambye ngenda kugiteeka ewa maama, era gye tukulidde gye gigenda okubeera, naye nabo tubasaba babeerewo. Baŋŋambye nti basobola kukwata mikolo kugitwala mu kika, bo tebagenda kusobola kubeerawo, era omukolo gwange tegugenda kuba na mukisa, kubanga eri si gye banzaala era si gye nyina okuteeka emikolo. Naye Masha, abantu era abakayanira omukolo gwange tebalina kye baali banyambye obulamu bwange okuggyako okubba ebyaffe n'obitwala n'okutusaanyawo obusaanya. Olwaleero bandaba nti nkuze, era bandaba nti ndi wa mugaso nnyo, era banneetaaga okubanga omukolo gwange ngutwala ewaabwe. Nazzeeyo ne ŋŋamba maama wange mu maziga amayitirivu nga bye baŋŋambye. Maama yaŋŋambye ye ng'omuntu alina kyakusalawo, kubanga kiri kyekika kyange era be bansalirawo. Newankubadde mami wange yabadde ayogera bino, wabula namulabye ng'ayogeza nnyiike, era nga kirabika munda mu ye yeewuunya abaddugavu, era yeewuunya Abafirika ddala mu nsi muno baagala ki. Nze nga nze okusalawo kunnemeredde. Ŋŋambamu oba emikolo ngistopinge ŋŋende nfumbe kawondo kakubye eddirisa. Mami wange yaŋŋambye nti bwe naasazamu ebintu ebyo, omusajja wange ajja kuntwala nti ndi wa layisi, nti nninga nga atalina kika. Era nga maama wange aŋŋamba mbu nkwate emikolo ngitwale gye bagyagala. Butuufu nze sijja kunyumirwa, sigenda kunyumirwa kusanyuka ng'abantu be bawa ebyange tebambeererangawo, nga naye abantu abambeererawo be bagenda okusenerako obusenezi. Mu butuufu ekintu mukiraba mutya? Nsaba kumpa ku magezi, kubanga simanyi kyakukola. Mpulira nga ennaku ennuma, mpulira nga n'omukolo gwe mbadde neesunze, ekituufu appetite egenda egunzigwako. Wembasabira bamikwano mubeerewo ku lw'obulamu bwange, mumpe ku magezi. Ddala kino ekintu nkikwasaganye ntya? Nkikole ntya okubeera omwenkanya? Singa mbadde nsobola okutwala emikolo gino eri ewali ekijja kyaffe, nandigenze, naye ennyumba yaffe gye twakuliramu yagwa kuba tewali wagibeeramu. Kati nyina kukwata mikolo kugitwala eri ku kika kyaffe wekisibukira ddala, abantu abatamanyi nakummanya wabula bandabye obukulu. Wensabira mmwe, bw'obeera gwe baby girl okola otya? Bw'obeera gwe mukwano oyinza kukikwasaganya otya? Kubanga nze binnemeredde. Nja kusanyuka nnyo nga mumpadde ku magezi, era ngenda kubeerawo okusoma comment zonna. Lavin Masha, weebale kunsomera bbaluwa yange, weebale mukwano. Eyo yensonga lwaki mbadde nyina ogisoma oba ssaawa mmeka, naye nga batuukeko mutwe ku magezi buli omu g'anaaba asobodde, kuba nze nkyogera nnyo nti omutwe emitwe esatu Girina kye gyongera ku mutwe ogumu, naye omutwe ogumu sometimes osalawo bubi nga tomanyi. Tujja kusiima nnyo bwe tunalaba ku comment eziwerako ng'omwana ono mumuwa ku magezi ye nga ye mumulowooza akola atya. Mbaagala nnyo, mbaagaliza ekyemisana ekirungi. Abatanaba kikwata n'abakifunye mukikulike. Lavin Masha, ago ge mannya gange. Mubeere bulungi, ate nga mbaagala okukamala.